Twagala okutwala omukisa guno okutegeeza bannayuganda nti bannasecurity nga bakoleganira wamu n'abakungu aba immigration basobodde okwerekera omukyala omuyimbi amanyikiddwa nga Muhinga Ntobizodwa Yvonne, abangi gwe bamanyi nga Chaka Chaka. Ono yawerekeddwa ku kisaawe ekikulu eky'Entebbe we yasoboledde okulinnya ennyonyi emuzaaye South Africa ng'ayitira Kigali. Omuyimbi ono mu kujja Uganda yajja ku visa ey'obugenyi aba immigration gye basobodde okusazaamu oluvannya lw'okumanya nti abadde azze okwetaba mu bikujjuko ate nga visa gye yabadde atambulirako temukkiriza kwetaba mu bikujjuko ebireeta ssente oba omulimu gwonna gwonna oguleeta ssente. N'olw'ensonga eyo mu kumuwerekera ono yawabuddwa wamu ne bapromota be ababadde bamuleese nti baddeyo buto bafune visa entuufu ey'okukola oba kye tuyita nga employment visa emukkiriza okujja wano okuyimba n'okufuna ssente nga bw'aba ayagala mu kifo ky'okutambulira wansi wa visa ey'obugenyi oba ey'obulambuzi etamukkiriza kukola kwetaba mu konsati ereeta ssente oba omulimu gwonna. Kino kikoleddwa olw'okulaba nti amateeka gaffe agafuga amateeka gaffe agafuga ebi kino kikoleddwa bana security n'abakungu ba immigration okulaba nti amateeka ensi Uganda getambulirako agafuga olukusa oluweebwa abagenyi ababa bazze Uganda oba abagwira bonna gasigala nga gali mu nteeko. Twagala okusaasira abo bonna abadde bakikoze mu butanwa oba abapromota abakoze enteekateeka zino nti omulundi oguddako balina okulaba nti bakitereeza. Mwebale.